Hello, a good evening to you all. Nsubire muri bulungi era mweyagala. Yes, I've said good evening to you because lady eno njikoze leero ku ssaawa nnya n'eddakiika 29 nga 9 ogw'omwenda 2021 lunaku lwakuna Thursday. So ezo deeti ngenda tandika olumu ozoogera. Oleme sumbu you are like, am I watching an old video or a new one? That's why I cut it. Uza na ingina kutani kanga lumbu ye. Leti nzo gira. Naisa awa. Nolunako. Just forget chiveko. Sidi mzu. Uza muziraba. Kutelegram. Maikuwe nada wanu ku YouTube. Zijabu zika tukubawa update. Kuchechi bachiruo. Achechi genda mazo. Obudde bonna ekigenda okubaawo oba ekyaliwo oba ekibeerawo kati ku YouTube byenzijjo bagamba reason being mukimanyi firimu zino ne bannaffe bavijja abazikola abamu tebaziteeka wano ku YouTube reason being at times they are copyrighted they are not allowed to be here on YouTube that's why at times obalaba ng'olumu onaakola munoowo ki omulala n'akola endala omulala n'akola endala era n'abamu bali ku Telegram basindikira abantu ku Telegram ila bamba ina groups ku Telegram ngabwe mulabanze munchikola kisegera YouTube netujesonywa netuya Telegram right now that's where we're running our things so bila baliyo twatandika netumala yo kwa muyo June yakotwaka kuwa mulatusonywa ku YouTube twakutandikira wakati twatandika ku episode ya 10 ndo za mukaga up to 135 yakotwaka mala. Then netuja netulaba squad 38 inatwa jimala ino tundu 16 kali nyo ka wongo nyo yabe mitu eminafu basabanga panado bakavako ako netuka kubo lukumu twe omwali jangido byomugo yali gayo nyama geze yakajanga gafira. So right now we went ahead tanika filimi endala right now ikyatambula bajita Ballad of Sodom yetambula however Ballad of Sodom tujifunye mu kubuzibuzibu kimanya abamu mugamba ndwawo abamu mugamba ki ninga bomanyi binkwata ng'omuntu yenna ninga kiba kijja kugwa ye ino obutundu 5.5 yanga right now tuyinza 28-29 around there. Awo tutambulira katundu ka 28. Naye I think by this weekend yagala tukavuge paka nga ku 40. Abaliko ku channel mukimanyi. Yagala tukavuge paka ku 40. Tukiguse nakyo. Paka ku 40 at least the other week tukamaliyo. Ate tulabe kaleke zujo tandikawo. However, I get requests from people. Tuwe filimeno. Yes, the sina uzibu. If you say tuwe filimeno, but tuwe filimeno. Kwa kujuku wa sina uzibu. Nyo uzibu wangu juku tusaku. Nani na yendu wa internet uvilaba? Ujuku tusaka time sini takisa mdata. Nama mchimanyi. Yes, nama wakida mchiteka mdata. Na hati uploading data wa mungi. Because waluo uploading a film ni kula ganti ya wede ati neitake exclamation mark ati na kichukwe lesa jida mugu wakubi chitegeza wabua kabe film edimu 500 MB that's a half a GB ni uji uploading ane kumakati negana chitegezo ugevo ugeenda kwa upload kuji uploading emenu ndieji evidi that's 1 GB uza mjira wa zino film mpambu za sawa bakuba kweli kwa mhe June ya Dr. June yali ya dakika 3.2 yali nyimpi na ezino mubadde mzira baza sawa hawa nenga fina tunyumira however wemba mpati bwa nisobola delivering am time bana ite muyomba tamuyomba temogera obi yesu mu mabogera obi nenga tamuyomba nange binkwata mu tivula ba I appreciate some of you guys
waliwo omukyala bamuta atukwase nze mu kyano munabanga atukwase atukwase pam thank you atukwase afubanya at least nakuweereza omutwalo omugambo waye kantekeko kajibi kano nebwe mbasindikamu obutundu busatu nengattako at least ku spirit kwaba akoledde that spirit atukwase webale kubanga kale abamu muyomba nate abamu temuteeka munammwe segera yombanga at least waliwo otandikira omuntu okufa kunogaba waye kantekeyo abantu tebanvuma abamu muyomba ayi just muyomba buyomba ninga temuyina kyokukolaki bambi temutuvuma naffe tuba n'ebirulu bitukwatamu segera bitukwata mate n'olu network enkwata esisobola however n'ekirala nze nkozesa simu segera wabawa times nga ndi busy nnyo amasimu ganvugira I was forced okugulayo akasimu akatono bwe kati nga mwenteeka layini yange gye bakubako reason being obadde okulapload essimu nevuga awo never disrupted kitegeeza waba tugenda kukola ki kukola video ne kati nakozeyo aka video kozi n'ekirala kyembadde njagala okubagamba bwomba oli oliwiri sente ziba nyinyo alwako ebiri akuwa esatu akuwa etaano akuwa ennya akuwa omutwalo naye omulimu ffe nakuga like ffe n'emirimu netujanguya segera naye oli bwe ngamba omuntu like kwanza nteekayo ku namba zange olumu ne bagamba tenza olumu if you have some data mumpeerezeeyoko kintu kitambule tekyetagisa gwe omuntu oba mpa emitwalo kkumi oba emitwalo n'enkumi ttaano zinkolera nze kintu n'ekitambuza ffena netunyumirwa segera naitoli nabagamba kino ekinzesi kikola lwa ssanyu kwanza kinyumira nyumira okuba nti ndi eyanina abantu bensanyusa mu bulamu ekyo kyokka kinyumira naye bwe nnemesebwa ate temulufu temunyiiga tegeera temunyiiga obudde bwonna bba nkisobola okukikolako well waliwo n'omulala amuyita timothy yajja mu inbox yange nagamba ye firimu nzimuweereze privately era timothy anyway webale nnyo wanzibula amaaso timothy yeye yavaayo nagamba samiti wanji nze kankuwotereko sente si ebintu by'okulinda eri firimu kanji gimpe direct privately era timothy firimu ze nzimuwa privately era nkakasa by the end of this week timothy Ballad of Sadongo genda kuba ogimazeeyo genda kuba ngikukubidde ng'ogimazeeyo 55 episodes kwankakasa gwe oli ku 40 naye nga this week kigwa however bw'oba oyagala firimu oyagala ngikuweereze ekutuukeko mu inbox yo privately namba yange ngenda giteekawaawo osobola okukikolako nenjikweza direct kubanga waliwo firimu nyingi ezazze eyalaba money heist nga wagikomya mu kkubo ngirina wano osobola okugikuweereza bw'oba ogyagadde episodes zino ezazze kozi ziri ttaano Vijay Junior kati gwe ayagala firimu yonna nga order yo oyagala ngikweze direct you can directly inbox me netwogera nenjikuteerako obulamu nebugenda maaso kale bwe mbasiibula mba nkoze bubi naye nga Ballad of Sadongo akyatambula ye tukyamukuba tulina okumanya byaggwera wa era byaggwa bitya however